mwezi oguwedde ekitongole ekivunaanyizibwa okukuuma obutonde bw'ensi kinema baakwata abachina abaali beenyigira mu kusima omusenyu mu lutobazi olw'omulwera. Bano oluvannyuma baasimbibwa mu kkooti evunaanyizibwa ku kulwanirira obutonde mu maaso g'omulamuzi Gladys Kamasanyu, era ono yabawa ekibonerezo kya kusasula engassi ya bukadde 217 oba okusibibwa emyaka 4. Kati olwaleero munnamateeka Osia Moses Case wamu n'abakulembeze ab'enjawulo bategeezezza nga kino bwe kitali kya bwenkanya okusinziira ku ngeri bannayuganda naddala ab'omu Lubiri Nansana gye baayisibwamu ku nsonga zeezimu. Poliisi yajja n'eminya ebintu byabo. Naye ffe ebimu bye tulaba ku media ate bitumalamu amaanyi. Bwetunuulira waliwo abayindi oba bachina abaakwatibwa ennaku ezo. Nebavunaanyizibwa kono n'obutonde bw'ensi. Naye ate ne ntuwulira nti gavumenti yabawadde engassi basasule babe nga balonda ekibambulira ekyo ate ne basigala mu bakokolabya. Kyensuubira nti si kya bwenkanya kubanga naffe kennyininyini kye bandibadde bakolera ndoza abantu baffe kyandibadde ekintu kimu okulaba nga tebannamenya bintu byabwe bandibadde babaweesa engassi. Tebagamba nti mwayingira mwakosa obubi obutonde era tubadde caution mugira kuwa engassi oba niwe yandibadde yakakadde mukadde 5 mukadde olumeka abantu bandibadde bagumirira embeera ezo olusi ne basasula ssente ezo naye ne basigaza nga balina obasula. Okubajja mu Lwera nga bamenya amateeka bagenze ne bakola ki ne bakola bizinesi yaabwe mu ntobazi, ekyo kyo kirabikirawo nti bakoze ki? Bamenya eteeka, kubanga entobazi is a protected area nti teri muntu alina okugenda n'azimbayo ekizimbe. Ate n'ekirala mu China mugwira, buli mugwira yenna bw'aba ayingidde ensi empya waliyo amateeka agamufuga, waliyo ebifo by'alina okugenderamu, waliyo n'ebifo by'atalina kuyingirayo. Kati okumuwa fine eyo kiba kitegeeza alina okusasula ebintu bya displacing. Yekigondo Patrick ssentebe w'abavuzi ba boda boda munisipaali y'e Nansana agamba nti okusinziira ku kyasaliddwawo kiraga obusosoze mu bantu era nga waliwo obutali bwenkanya obwakoleddwa ku bannayuganda. Era nga bo basaliddwa okutwalibwa ssente okubeera nti bo basasula emiliyoni 17. Ekyo kiyinzika okuba nga gavumenti yalabye ng'ekigira, naye ffe nga bannayuganda tutunuulira nga tulaba nti mulimu okubeera okusosola. Lwaki kubeera kusosola? Ekisooka bali bagwira, bo baweereddwa omukisa obutayonoonerwa bintu byabwe. Naye ffe bannansi ne tubeera nga omuntu amazeewo n'emyaka egisoba mu 3, mu 5, mu ameka nga ne gavumenti ebadde emulaba nti bwali teyateekawo mbeera yonna eyimiriza kubeera nti abeerawo, ate najja ne bamenya bumenya, awo nno ffe tulaba waliwo obutali bwenkanya. Tuba tunoonya nti bwe kibeera nga gavumenti esazeewo okuleeta bwenkanya, bwe kibeera basazeewo nti etteeka lyakuwa fayini bonna bawe fayini okusinga okumenyako abamu ate abalala babeera nga tebakoze ki, tebamenyeddwa kuba bonna bali mu ntobazi. Kati mu mbeera eyo tusaba gavumenti eyambeko ne webeera emenya entobazi etunuulire abantu abo abaludde mu kitundu, bwe banga ddala omuntu awezezaawo emyaka, kubanga bwe tutunuulira amateeka g'ettaka waga mu muntu bw'amala ku ttaka emyaka 12 aba afuuse waawo. Projects ennene nnyo n'abana ne bangi nnyo tulaba ababeere bukese wansi eyo abeera sadi yeruzire bona bali mu ntobazi, naye baalumba bano abanaku abatalinaako bwogerero abagamba nti mumuveewo. Ate nawe ekikwewunyisa nti ate ne poliisi etekisa eyazze nemenya n'obuyimba bw'abantu poliisi y'olubigi erimubazi kale nomwebabuza nogamba nti gavumenti ebatulagawa. Kinajjukirwa nti gye buvuddeko ekitongole kya NEMA kyatandika ebikwekweto ku bantu abeesenza mu ntobazi, wabula nga kize kyeyoleka lwatu nti waliwo abamu abataasendebwa ng'amafuta aga Stabix amakolero, nga ne bwe kituuse ku bachina ebintu tebyawukanye nga bwe gwali ku bantu ab'omu Lubigi, ekireetawo ebibuuzo mu mitima gy'abannayuganda. Kakati